Okwabya olumbe lwe yaliko Emmanuel Nalumunye, omugenzi Felix Nakabale Kimunyangente lutandise n'okussaako omusika we Ruyonde n'okumusumikira nga bino byonna bikoleddwa abamasiga mu kika kye eky'Endiga. Lubaddewo olwayiro mu maka g'omugenzi agasangibwa ku kyalo Nalumunye mu disitulikiti y'e Wakiso. Nabosa Pawali mulise Endiga. Endiga emaze omuddo embale. Kino kigobereddwa okusaba okwawamu nga kuno kukulembeddwamu omubuulizi Dan Ssennoga owa St. Paul Bandwa Church of Uganda, ono ng'akubiriza abazadde okuyigiriza abaana baabwe obuwangwa bwabwe abo basobole okukulira mu mpisa ennungi. Buwangwa mwekubirako mu ngalo abazadde abawaddeyo omuwendo okuyigiriza abaana baabwe obuwangwa bwabwe. Era obugalo obuwulira butono kubanga abamu mwesulirayo ddala gwa naggamba. Mwabamanyi okumanya kwakoma ku mmwe, naye ate mulimu abaana ababavuddemu. Mulimu omugigi gwe muleese mu nsi, kati omugigi ogwo guli mu kukontana n'obuwangwa bwabwe. Ssennoga avumiridde abayita okwabya olumbe ekikolwa kya Sitaani nti buno buwangwa era ne Yesu Kristo bwe yajja yabusangawo. Naye Kristo bwe yajja alina bye yasanga mu nsi nga bwe buwangwa. Mukama yeebaza. Obuwangwa naye yabusanga bwe yajja ku nsi yabusangako. Era yali mu Yudaaya, era obuwangwa bw'Abayudaaya bwalina engeri zaabwo n'enkola zaabwo. Kristo yajja ku lw'obuwangwa. Kristo yali ku lwa buwangwa, ate Kristo yali akontana n'obuwangwa. Ebintu bisatu. Asabidde omusika ne banne n'amukwasa ne Bayibuli ng'akabonero okwokukwata ku Katonda mu buli kimu kye bakola. Katonda ayinza byonna w'ekisa ekingi. Mukama Katonda tukulabanga mu byawandiikibwa Katonda waffe okuva Musa Mukama bwe yafa n'olonda Yoswa kubeera ng'akulembera abaana ba Isirayiri okubatuusa mu nsi ensuubize. Mukama nno wamukuutira kubanga yali ng'atidde obuvunaanyizibwa wali omuwadde. Kuba naffe bano Katonda waffe bayinza okuba nga nabo balinga Yoswa abalimu okutoola obuvunaanyizibwa. Bamututegeddeko nti baweereddwa obuvunaanyizibwa taata bwe yali akola mu kika, ate abula obuvunaanyizibwa obw'omusaayi. Mukama kale Katonda ayinza byonna ow'ekisa ekingi wagumya Yoswa n'omugamba tatya era takenyeetererwa, n'omutegeeza nti oli wamu naye. Mukama ne bannaffe bano Mukama tubayimusa gy'oli balina kutya. Yemmire Namuli ssentebe w'ekitundu kino asibiridde omusika entanda era n'amukubiriza okukuuma obumu mu banne okuva mu maka asatu kitaabwe ge yaleka nga beewala enjawukana. Omusika, abasika, balubuga, bannange musikidde abaana abakulu. Mbadde nsaba n'obuwombeefu ku lw'aba Bannakabaale musigale nga muli bumu. Temwesosola ate bano bammanga, ate bano bangulu, ate bano beekasenge nga bwe mubadde mukikwasaganyiza. Ku lwa Katonda n'ensi yange awangaale Ayi Ssaabasajja Kabaka. Ye Nnamwandu Regina Namusoke Nagawa naye yeebazizza abantu b'oku kyalo kino wamu n'abakulu mu kika ky'Endiga okukwasiza awamu mu kwabya olumbe lwa bbaawe. Aba bange bano abali wano twebaza bannaddiini bonna abasobodde okulyowa emyoyo. Ne twebaza abakulu b'ekika twandibadde tufukamira naye tusobodde naye nga ekikadde kirina okuba. Twebaza abatuuze bonna ab'okukyala abatubeereddewo. Ne twebaza abantu bannaffe bonna abasobodde okukola ekyekisa ku mukolo guno gwa mwami waffe gw'omugenzi bba waffe. Ye omusika Ruyonde yeebazizza abantu bonna abababeereddewo mu lugendo lw'okwabya olumbe lwa kitaawe era n'abakulu mu kika kye. Awo ne yeeyama okwenyigira mu mirimu gy'ekika awamu n'egy'ekkanisa. Olwo gw'oteekateeka naffe tugenda kubaawo. Nzizaako okwebaza ababuulizi
Mukama abampeera omukisa. Mwebale nnyo, mwebale munda z'omukwano. Kakasiza nti emirimu gyekola ku kyaki mirungi. Mukama abampeera omukisa. Njagala okwaniriza ku ludda lwa maama kuba ye Mukatuliki. Twegatiddwako Reverend Kasozi. Nambadde nsaba ayimukeko tumulabeko. Njagala okwebaza abatuuze b'e Nalumunye mwenna abatukulwaza omukwano olunaku lwa jjo okutuusa ne kaakano. Neebaza abatuuze b'e Bbandwe, ab'e Bugema, ab'e Kalasa n'abalala mwenna abatodde. Neebaza abakulu b'ebika mwenna, bajjajja mwenna, ab'ebitiibwa mwenna. Tusanyuse nnyo balaba mwebale tulaga mukwano. Nze neewaddeyo nga nze ku lukiiko olunaabangayo nja kweyo ne bw'oba kutambuza bigere nja bitambuza. Nga bwe neeyama okukolera kyaki nawe ngenda okweyama okugendanga mu nkiiko z'ekika. Mukama abawe omukisa ayisa abasajja awangaala.